Dera tugenda genda ko mazima agakaawa. Kankubulia saidi jota labagwe muna Uganda andaba wano. Tucha ina abatuweleza ababi. Egwanga teligenda kuchuka ya degu antunuli dewa na andaba. Ngomuzada ama nyinti omwana ava P1 to P7. P7 to senior 6. Na mana agenda ku university na mana atuleka. Wana agenda kubwaka damu. Teri progress. Omuzada osiba mchikubo. Osiba mchibuga. Gwe nyini ogula wigi. Ogula ebizigo. Mugula eyelashesi. Kintu kikwebyo. Ebifuluma okuveebweru wa gwanga kye musobola okukola. N'ebizigo bayiga biyigo bikola. Teri yava mu gulu ng'akola bizigo. Ned. Abantu basoma busomi. Bobo ina trust mu kusoma. Soko ononye bintu ebiyingira eggwanga. Tuyina ebyuma by'emmotoka wano ogenda n'ogula bampa y'emmotoka 80,000 kamu kitundu. Nenga bampa iwo bo tunulidde ebyuma ebigikola olusiteweza na 200,000. Bwe mutandika okwekolera ebintu lokale. Abazadde bakakati abayina mu akasente. Nabagambi kwatu omwana omutwala e Bulaaya. Asome kwata milioni ya 2 ne woboze wozeroni wa milioni ya 5 wa 10. Weworo mwana wage nda ayige. Okutabula eddagala. Ayigokola eddagala lyebirime. Ayigokola eyelashesi. Omwana wa ayigokola ebizigo bayigokola makeup. Bayigokola enviiri kubanga ensendala kyezitukubisa. E Bulaaya muna Uganda akola mu company nga ina bye producinga. E Uganda muna Uganda anoonya omulimu. Kujibaddewo myaka gy'ensanvu paka kati. Tewali wo muna Uganda asobola kirowooza nti bw'obaako ekintu ky'okoze wadde coffee. Wadde wigi. Osobola ogenda n'osoma n'oyiga gitunda. Mu bitundu Kenya ne mu nsi eziriraanyeewo. Ensi terimu production. Mwenna mizigo gundi. Sente zozimbamu emizigo. Ate n'omwana oyo alisomedde omwana w'abali myaka mikulu. Lwaki tomuteeka mu ssomero n'ayiga. Bazadde bameka basasulidde abaana baabwe ogenda okuyiga okukola ebizigo. Product muzisubule bweru w'eggwanga n'engoye zikolebwa bukolebwa. Era osobola kikola nga kiri ku standard y'engatto batunga ntunge. Era bayiganjige n'ekyuma ekitunga engatto gwali mu kikubo okisobola. Oyinza okisanga tekiweza na miliyoni abiri. Mutabani wa mututte mutwazi China najja n'akola bitimbaland. N'otandika obiguza abantu ne bakola ensawo. Byonna mu bisobola. Obusobozi bwe buli naye abantu beebase. Kankubulira amazima. Gabikanga mwenda. Ng'otagenda kukkiririzaamu. Oba gw'ojja okukkiriza onkyawe ennyo oba onjagala ennyo. Abazungu baatugulako endowooza. Naye ebintu ebimu byakufumiitiriza. Ky'ova olaba abantu abasinga obulabe mu nsi ye muntu asomye ennyo n'omuntu atasomeddeeko ddala bombi baabulabe. Asomye ennyo amanyi amanyi nnyo n'omuntu atasomeddeeko ddala naye amanyi enzikiriza ye ejjo mu wakati bakola ebintu bombi abo ababiri bakola ebintu kifuula nnenge. Kankuwulireyo amazima gano. Ekisooka okwogera teri akaka ebigambo by'ofulumiza obifulumya nga ggwe. Control ya wakamwako gw'ogiina. Control ya simu gw'obeera nayo. Nsobola okukuwa ennamba yange ne bw'okuba ne sikwata n'oweereza meseji ne sijidda. Muze alina obuyinza. Abantu abamu tebamanyi nti buyinza bwabwe okwogera oba obutayogera. Omumwago teri akaka gw'ogeza. Oli waddembe okwogera oba okusirikadhaani okuyitira bakujajinga by'oyogedde. Namba bbiri. Omuzungu ne ssente. Omudugava amanyi nti ekintu ekikolebwa abazungu kyokka kye kiri original. Omudugava amanyi nti ekintu ekikolebwa abazungu kyokka kye kiri expensive. Temumanyi bei gye tulina. Kyobola abanayuganda bangi abawala ye Yerusalemu tamanyi bei ya budugavu yadde n'omulundi n'ogumu. Waliyo abazungu abatuula musana asobole okudugala muko mu biseera ebya sama. Natuula mu kasana dugale mu kafana ne muko. Singa waliyo eddagala eriddugaza abazungu abamu baali eddugaza. N'osanga omwana nga tamanyi price ya kala yenga yekuuta buli lunaku nenga tamanyi black is beauty. Omuzungu tekitegeeza sente nange waliwo bensobola okukozesa wano ndimufuna mpola neri abazungu bensobola okuwa omulimu ate nga na bono webazaaliwa webakulidde balina buli kimu. Soko omanyi ky'oyina ebbeeyi nga tonnabuukira by'omanyi. Wekuuta ekizigo naye tomanyi nti ate igwe kala ye eri expensive nnyo n'omuzungu agiyayaanira naye tasobola. Kyovola bo muna Uganda asobola okuwasa omuzungu mu bbanga kiri n'amusuula omuzungu bw'awasa omuna Uganda amuwasa emyaka mingi. Ebiseera ebisinga bala okuyingira ddala n'ataddayo ne banne bonna bonna ne batandika okuyingira eno mu bana Uganda. Ekirala okushifutinga amagezi n'ebyokukola. Abantu bangi akola pulaani eya longo taamu nti bwe nkola ssente zange bwe ziti njagala nzimbeyo obuzigo najja mu wiiki 2 olw'okuba alina ky'awulidde.
waliwa bagende China, waliwa bagende no sente na azichusa amangu dala. Na azichusa programu ya miaka kumi, na akola programu ya nako ebili. Ogendo fundi kilanga sente zifiri demu. Na nechi obado bate kitu ukiri de. Wapawo inacho ujize, chinyuele liku, paka wechigwa. Namba satu. Kwa kumela ngo kuwa sabakazi ababili, chiri irigo. Ila chitunuru ya bubi. Na ato kubela mubisi ya gachiri oke. Ila bazungu wano simanyi. Ne mchachi ne bakiteka yo. Na machachi kati osanga ye chisiyaga. Muma sumelo chisanga yo. Na ato kuwasa wakaza ababili. Bachira bachiri irigo. Kakati okufumbirwa wakaza ababili. No kuwasa wasaji ababili. Chisi ingo kwe gata. No muntu kwe mufana ganya. Obutonde. Chiri irigo katilooza burungi. Echirala. Ebyobu wangu wa Uganda bili devo. Elomu nadini ya nagamba asikiriza mubiavu wangu wa nenga webuvobwe. Nene munadini ya njini takugamba. Ndiweba gamba nga mugenze kumukolo. Oye njini ya ito umulokole. Mubuze lwachi watandi kwa kula nyama mbuzi za tubuli la manyago. Atandi kila kubaja jaba abafa. Lwachi tatandi kila mulu njini lwa dini lwa alimu. Ebyobu wangu wa bili tebili oke. Okay. Nenja galombuli zo muzungu, chigambalo wini ya wabu, chitegeza dini. Chigambalo wini. No sango mulokole, mulokole bulungi nyunga guzengo yezalo wini. Unakulu ama sitani, mulokole, na yate biyakola, biyaki. Bili yosinza mpeo, neba jajabo mpeo. Teri muna dini kwa agenda kukiriza wano. Teri katonda kwa agenda kuno nyumu la peko uwarido. Fenda tukiriza mubitali iwo. Noli, nobu wango vote buiti. Bintu ate byo kati byo bimanyi nako kubanga gwe buvobo ne ate dini yo muzungu yo juwanye kitibu no sango mulokole kwa Halloween nenga ibagamba jangu tugende keka tulime bijja silima bijja elijo ozalibwa ne Halloween ate yo jikuza we bale kuloza bulungi mukwano ekirala kwa kubera nga abakozi abakola munsi yo nayo nabasinga obungi bakolera sente na dala abali e Bulaya ne Uganda oli agende e Bulaya nakola. Nenga ata mazima. Aba mulida nyebo naba musababu sabi. Babu uze. Nse jenkole ya sente nga ankole ankole. Gulwacho ya galanzu kuwebu gulwacho na yetogena na okola ankole. Omuntu akusaba nyo sente. Nonyo omulimu gomua. Akole do omulimu omusasuli. Kubango kusaba tekugwa yone ya tebu anako okola. Aja kwego baka agenda akole walala. Lwacho ya bakusaba sente teba kusaba mulimu. Ntio inayokalimu. Ngukole do mpe sente. Na iba kusaba ankalu. Chukanga kuna wako zengkoli. Ojawa manya gagabache wako lerede. Nozimbe nyumba. Ozigabida abantu kubwerede basulemu. Nga guzi kumenye. Eyo looza ndo looza ntufu. Echirala. Kwa kubeda nga abantu basingo kuwana na munseno. Na abalabe bobo. Na bavamu sako yo mikuano jo. Baganda bo. Na bantu bakwetolo. Deteri muntu wakuwana nanga takumanyi. Ejo chiri mu Afrika. Tari muntu no maso bola kuwalana nga takumanyi. Amala kumanya oba kubako kya kumanya kuna tandiko kuwalana. Hata kumanya kuitako nga father bwaita kusaba. Kati ekyo kyogera kochi. Ekirala. Kwe kubera nga abakolera government n'abantu bonna bonna okuva ku LCK ya mani. Okujjo kuwa service aloza kuyamba buyambi kyokanga walonda mulonde. Tari nkintu kinneewunyisanga kusanga muntu anoonya erinnya. Ngali hambo nga abayita mu bulijjo n'omala omuteekayo mu kifo n'afuna obukuumi. Omuntu ajja okwesimbawo nga talina kyali. Najja nga abayitamu mu kuba olwali bulungi nnyo talina kintu kyonna. N'omala omulonda natandika okutambula n'ab'emmundu. Omuyimbi n'amala okuba kahiiti natandika okutambula n'abantu 15. Kyokka nga mmwe mumuwagira era azze abayimbire. N'atambula n'abantu 20 abamukuuma. Numubuza wali obadde ono nyakayimba ng'otuyitamu ku bigere. Kati ate ffe balabe bo. Kati eyo mu ndowooza ya Afirika nebuuza oba kijjira wa. Ekirala kino nga kye kisembera ddala obukulu. Mu nsi muno abantu bonna bonna balina ssente balwana butamanya nti baziina. Mu Uganda mwokka mwe muli abagagga oba mu Afirika mwe muli abantu abasasula ssente babayita abagagga era nga kijjira. Osanga omuyimbi yegulira views asobola okuba owerinnya. Osanga omuyimbi akola obubadi neyesasulira stand asobola okuba n'erinnya. Nenga yeerabidde kyakola kyennyini kisobola okuvaamu erinnya. Kati bantu baffe mulowooza mutya? Gw'okyogerako ki?